Nina kulaba kolo munga bakute promoter nga bamutute luzira nga bamubanja kaumike sente. Ngati yakali ya mumbizi nga bajyo. Ngati yakali ya mumbizi nga kaibanda nga patriko nga suna beni na inga teke kabivu mbimusa. Serious kino kiri mu mekisa agiramu. Manya bakugoba gamba. Uliroko lechintu ngo chidingana ngo funa research zezimu. Bo chiremeramu. Obera mu buya buya yo kiriya process salon alifunsi leba runywa nabadiruzira ngamba gobera burungi nyo mugera kutwaliwa mu kakiko akakwasi sempisa serious bine mu sibi arwa ari te kwina na kigende ra kino kino na kinafu ya muyimbi kubanga abayimbi abayimbi kuno ka kitegere tse bakwano bafisa era ndi mukogera ne seya ane sekretare a jeno sekretare balam ina kogera no muwanika kate event nina kuogera ni chairmani tuloba event tubateke mu kakiko kwa sempisa ngoje ko shiba kalungi David Rutaro Kenzo dema na makula kalaso Jose Camilio Afrigo band Juliana lema na makula abo biba sana kufuna ku sente millions zinganya utasuka miyoni zimukaga bobango yagala okugenda okufuna sente ate Bobi chagulanya ali priceless erebe genda okutwaza ebigenda okutwaza bajjo event serious ne mbozi swagala balowoze nti ne kigenda okufuna fiya bayimbi bayimbi tuli ba business partner aba batwetaga nafti wetaga ati wali mukama wa munne era balwa bayimbi abamu bagaina akamanyiro sigenda kudda mukumukolera fitu tuli ba mulekwa nti mutukolera kuwa sente ne tukanya n'omukolera era bugana nga nfuna omuntu omulala. Era nawe bw'otakkanya nange ng'oga promoter omulala akupangisa mulekeraawo okuteekamu akamanyiro abayimbi abamu si bonna abamu batuwa respect era abayimbi bonna batabadde ba promoter kitiibwa bonna tebafunye sente mu music kubana boogerako bonna oba chance nalubiga chance nalubiga namwogerako wano ate nga si mu mbeera yakumutyoboola era nagenda nga ntyoboola era namugamba lwali kiddamu tujja kugwira mu kkooti chance nalubiga abantu baali bamwirabira nze namuzza mu nkuka ya 2015-17 akasembayo lwaki ngamba bajet tugenda muteeka mu kakiiko kwa sempisa kwa message sema kula millions 3 watazimu sana kigambe kitufa sana milioni emu onomwongeramu sikirizo nosobola okufuna abaana owokubiri Bobi Wine oyali priceless kubanga uyu muntu asobola okugenda ebusaabala naaba obusaabala mutalina kobeja osobola mu bampyako millions 2 era bajjo Alphonse ogenda mu kaguli otubuulire obuyinza gyobujja okuteeka ku message milioni 3 naye ngaokimanyi bulungi myongo n'akakadde abayi nokubanga akwegayiridde nyoko ate Ronald Mayinja goma wa 2.5 Ronald Mayinja ekigambo ekituufu ye kuwa sente yasaana okuwa sente kusobola omulala